kando yera bituwando za kuchitanda. Kigambibwa nti mama w'abaana bano gyali ya Nakanzo, omutuuze w'e Kabowa mu Sarwada zooni mu Ggombolola y'e Lubaga, yaletse omusubba mu nnyumba nga gwaka ne yeebaka n'abaana be ekyaviiddeko musubbaawa. Okukwata ebintu by'omu nnyumba ne gwokya abaana babiri abafiiriddewo ate ye Nakanzi n'azirika n'omwana w'omulala omu. Abaana bafudde kubaddeko bebi w'emyezi omukaaga ate omulala nga wa myaka nga mukaaga kyokka nga tebategerekese mannya kubanga babadde bakaseera ku kyalo ng'abatuuze tebabamanye. Abatuuza baliraanye omuzigo guno bwe baalabye ng'ennyumba ekutte omuliro ne bakuba oluggi ne lugwa munda ne basanga nga nnyina w'abaana bano agudde ku mulyango n'omwana w'owookusatu ekyabalowoozesezza nti yabadde adduka kuggulawo kyokka n'alemererwa olw'omukka omungi ogwabadde kuva muliro guno. Namenye kufuuye ogenda okwata eri munda mbaggulire ekufuuya yasibye nga tewali n'omu asobola kulima kukola ki. Basi seyo nnyina w'abaana bano nga bwe bazikiza omuliro kyokka bagenze okutuwa ku baana babiri nga bamaze dda okufa. Wano abazinyamonto nabo bwe batuukidde okuyamba ku batuuze okuzikiriza omuliro ssaako ne poliisi ne bajjayo emirambo gy'abaana babiri abafudde ne batwalibwa e Mulago ssaako ne mama waabwe eyabadde azirise. Bokede TV zeo kumachera batuuza basangidwa mu kifo kino bavumiridde ekikolwa ekyabazadde okulagajjalira abaana babwe ne baleka emisubba wanga gyaka mu nnyumba ekiviiriddeko abaana bano okufa. Simuka ekiro okuva omuliro ogukutte ennyumba kati bwe twajjidde ng'abaana bakaaba bwe baamaze okukaaba ne basirika nga bakoonye ennyumba. Bwe baakoonye ennyumba bagenze okuggyayo abantu nga bafudde. Ababiri baabadde bafu. Ababiri baabatutte mu ddwaliro nga bali bubi. Fire brigade za kuno Uganda tukuba ennamba nga teziriiko lwaki ate ng'erina okubeerako 24 hours. Embeera yabadde mbi okusookera ddala embeera twabajja wano nga bali bubi era nga bataawa kuba kati nze nalesa n'amagezi batule ku piki bano abakyala ba wano ne bagamba ne mubateeka ku piki bajja kufa. Poliisi tena vulanza mu bantu ayo yaganye ebintu bye yaganye okuyamanya abantu abala ssente ebimanya nti abantu wali kasente tejja dadmpoozi wangu yogitukako nga atalina ssente emanyi muntumunaku kinongoomunaku temutemuyambe ndeyambafuka. Ronald Kakoza yakusakidde gule lino ku Rabukede TV.